gwanga lya America ku lukomule simu omundu ogujja kuba ogwokubiri nga tuwana we kuyita wadde ewiki enna nga wakayita wiki emu nga basobodde okwogeraganya mu lukomule simu balabe ki ekigenda okuddako n'okwongera okutuuka eddala ku byonna nga ebyebigenda bitambula era nga kigamba minisita wa gavumenti gwanga lya America w'ensongeza ebweru gwe bayita Brinken Anthon asuubira okutandika okwolekera ebitundu ebyenjawulo awuliriza omuli Jordan omuli Misiri omuli Saudi Arabia omuli eggwanga lya United Arab Emirates ne Israeli okwongera okutema empenda okulaba ki ekigenda okuddako nenge bagenda okuteekawo obukulembeze bwa nnamaddala mu kitundu ekyo ekimu ku bintu ebireese obuzibu eGaza yengeri ki singa Israeli ejjamaje mu kitundu ekyo n'otolo singa lukomekerezebwa Gaza ani agenda okumuddukanya Israeli na Amerika zigamba twagala Hamas kuddamu kweddukanya kitundu kye Gaza Kanadine gavumenti ya Palestine ekulembelele West Bank n'ebyo okuyingira mu kulembeze be Gaza ebitya egamba ndi Hamasi si muntu ng'omuntu Hamasi nkola oba ndowooza oba mu kintu kiri mu musayi oba mu mwoyo ekizimbe muli munda n'agamba ndi nebona okwasa gavumenti eno ogikwasa mwamuda basi era bijjagaana kubanga Hamasi oli azaalibwa nakyo oba okuwolera eggwanga ku Israeli oli azaalibwa nakyo era nti Hamas wali kyekikulembezebwa naye bonna abalwana si Hamas nga Hamas wabula waliwo ensonga enkulu egenda amaaso ng'okolebwa Mahmoud Abbas yabuvudde kadde baagezaako okwagala okumukwasa ogutunda ogwo n'agaana era ne bagezaako n'okwagala okumugya mu bukulembeze diru n'efa bunegwa butaka ne bagezaako n'okuleeta omu ku bannansi ba Palestine awangaalira mu United Arab Emirates naye oluvannyuma bwe byayatuka diru n'erabika nga ekyalinyiddwamu eggere era enteekateeka ziriwo okulaba engeri gye bagenda okukyusa omusajja mukulu ono Mahmoud Abbas ali e Ramala baleete omulala anakkanya ne Israeli wamu n'okukkanya ne gavumenti eggwanga lya America mu ntambuza ya byonna nga bitambula mu gutunda ogwo senga ddala mu buli kimu kinaaba kigenze nga kikolebwa mu bifo eby'enjawulo ne mu bitundu awuliriza munnaffe eby'enjawulo embeera eno eriwo olunaku olwali awuliriza wadde bwetu yatambudde tekyalemeseza Israeli kuddamu genda nga esuula ebikompola ne bomu mu bifo eby'enjawulo gamba nga mu bitundu by'omu mambuka ne mu bitundu ebyejjambariya ewo kyali bikwekwetu gye bikyagenda maaso nga bitambulira Palestine bannansi wadde bafa kubanga olunaku lw'eggulo abantu abasukka 20 mu bitundu by'e Gaza awuliriza bafudde ekyo n'okwateeka ne mu ggwanga erya Lebanon ne Kenya abantu abasukka 45 bafudde mu ggwanga lya Lebanon mu maserengeta gaayo wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kinaatambula Netanyahu agamba nti wadde Yahya Sinwali yattiddwa naye era kitegeeza nti olutalo oba omulimu gugenda maaso okusaanyawo bonna aba Hamas guwedde agenti abasigadde tuyinza okugenda nga tubajjamu mpola mpola mu magezi gaffe wakati mu bonna munnaffe nga bitambula wabula abakugu bagamba ndi okuttibwa kwa Yahya Sinwali tekigenda kukyusa byonna biri ku gurawundi kubanga Yahya Sinwali abadde mukulembeze ng'omuntu nga bw'olaba omukulu Ismail Khan yabuyali bukyangaafa tewali kyacyuka n'agamba ndi ekijja okukyusa embeera okutebenkera Isirayiri kumanya lwaki abafirisuuti balwana lwaki webali ndi future tegenda kubeerawo yonna okuggyako nga ensi eno efuuliddwa yo kennyini ng'ensi eyeetongodde byonna bijja ku bulawuliriza okugenda maaso obujja kusobola munafa awuliriza ogenda maaso okutuukibwako ddala singa ebyonna binaabikoleddwa bwe batabalondoola ebintu byonna bwe bagenda maaso okwongera okulaba nga bitambula ekitongole ky'eggwanga lya Palestine kye bayita ekya Red Crescent Society PRCS nakyo kennyini kigambye ndi waliwo emirambo gy'abaana abato egiwerako Baji zude o Israeli a name is ebikompola bya sudde ku lugudo bayita Nasser Street luli mu kitundu kyo mambuka ge Gaza akati we yakisudde wabaddewo ekizimu waddemu abaana abato bonna kakati emirambo gyonna bagisanze giri awo nga yawuliriza gyonna agigenze maaso kunyira okubanga agyafiiridde awo era Red Crescent Society egambye etandise okugenda nga eronda emirambo egibadde ku makubo ajukira mawule gogolo gafuna okusira ku mukutu gwa CNN nga gulaga ndi embwa zino embwa zigenda kati zirya emirambo egiri ku makubo giri akugwa igulidde nerekaawo akati kati batandise okugenda nga bajijja ku makubo olw'ensonga nti bafunye mu kubuwerero omu abadde obutonotono addala mu kitundu ekyo wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kitambula awuliriza addala mu gutundu ogwo